Nzize nkulabule muganda wange. Nzize nkulabule gwaina sentezo ku mobile money account wa Airtel money ne mu bank. Ntizije yunga basaja tebana zitwala. Bobo ina sentezo mobile money oba mu bank. Zije yo mu bwangu nga basaja tebana zitwala. Tolwao. Tova ku the bars UG details zona zona nzileta gwe choino kola bwato na bakusubscribinga. Soko subscribinge, onyigene kadeka notification, osobola kubanga omanya esonga nga bwe zitambula. Na waina opinion iyo genda mu comment section, osobola kubanga ngotuwa opinion iyo, esonga tusobola kubanga tuzitambuza bulungi ddala. Osobola noka sharingira mukwano go, naye nasobola kubanga amanya esonga nga bwe zitambula. Nga bwe nkugambye muganda wange nti bobo ina akasende ko, ku mobile money account oba Airtel money, ne mu bank, kajeyo nga bukyali. Nga government itenda kukatwala. Olunakule gulo Minister Baahati, Minister Mulamba wa government ya President Museveni. Yavude na gama ntichimazo kakasiwanti. Omuna Uganda yenayena oba munti yena. Nga ina sendeze ku mobile money oba Airtel money. Nga ziru deo. Nga ziru deko gubadose. Oba doko la kasenteko. Nga savinga ku mobile money. Bagenda kuwa wazija ku government ezikozese. Oba sentezo go savinga mu bank ugamba ati mfunye mitwalo jange ibiri kanjitwale mu bank. Ebyo tebikyaliwo wano mu gwanga Uganda. Sente government ejja kubye zijjako nga tebamaze na kwebuzako nga tebamaze na kwebuzako gwe bujja kucha kumachia nga sentezo zivuddeko ku account nga government ezitute again ezikozeseze emirimu jayo. So embera wetu bweri kati mu gwanga Uganda. Muino kweberelamu. Just nzenzize mbabuse bana Uganda. Nti bobo ina ya kasente komu wangu mitwala abiri mitwala atano kakade zijeyo nga basajja sente tebana ziri yao. Kubacho chimazo kakasiwanti sente zubaja kuwa bazijako bazikozi semirimu ja government. Government bwelaba nti akasente ko kaludeyo kubanka toka jayo kali ku mobile money toka jayo toka kozesa ezo sente baja kuwa bazijako nga tebamaze na kugamba. Bazitwale gwe bujja kucha kumacha ngolaba account yo. Akaunti balance yo eri zero nga kasente kona basajja bakatute kagenzo kola emirimu ja government kakati yao tuba tuino okwebereramu naye wabula nze nganze chesimanyi oba bana basajja basose kutula ne bakanya kusonga bane balaba chechi navamu nga kino kimaze kubanga chikolebwa kubate tosobola kuvayo kumacha noga multisendiza muna Uganda eziri ku account ye ojazi twalozi ko senga government olesonga nti zirudeko de yeta zikozesa kati yao simanyi oba mazo kutula kubanze ndaba mulimo outcomes nyingi kwana bana Uganda kakati nabo bamazo kukubuka nti akasente ka wajja kubanga government ekajjako kubanga ngati bakanyiza obako Airtel money nabo bagenda okulekera okusavinga sente zaabwe mu banka obako Airtel money kakati waliwo esonga nyingi zigenda kuvamo ba outcomes okusokera ddala obubi bugenda kweyongera ne kitabantu kigenda kweyongera kubanga abantu bagenda kutandika okusavinga sente zaabwe mu box eri mu banka baveyo ku mobile money jabadatereka kasente ke anti government egenda katwala na yaveyo batandika okusavinga mu box kati obubi bugenda kweyongera ababi bagenda kumanya nti abantu sente babera nazo mu mayumba jibasula sima nyumba government bino byonna yabitunulide nga bakola okusalawo kwabwe kwe bakoze ne kirala kitugenda okulaba nti banga zisinga zigenda kugalawo kuba abantu bajja kwate bakyatereka yo sente savings zigenda kuba ntono banga zijja kwate zichayina mulimu gwa amaanyi ezimu zigenda kuba zigalawo era nga bwe mulabe nti kampuni zisinga zitandise kugalawo mu gwanga Uganda ne economy yaffe eringe good day mulaba zichoprite zigenze zitasikizi ne kampuni endale za amaanyi zize zigalawo mu gwanga Uganda nga bantu bebuza kiki bino byonna ebikolebwa oba ebisalibwawo government bye bimu ku bintu ebi affectinga business okutambula mu gwanga Uganda ngabwe kugambye nti abantu bana abalekedde okusavinga sente zaabwe mu banka banga nazo zijja kuwa tezichayina mulimu zigenda kuba zigalawo nabamu kubana baffe ababadde bakola mu mabanka nabo bajja kuba tebachayina mirimu away from that ne mobile money nazo abana baffe ababadde beyiza mu mobile money anti abantu bajja kuba tebachasavinga ku mobile money just amuto ajja kuba agenda ku mobile money kusindika noli ajeyo ne savings zibadde zikolebwa ku mobile money ne Airtel money accounts ebyo byonna bigenda kuba biweddewo kuba abantu bagenda kuba batidde checho chevayo ne ngamba nti government oluse ekola decision ngati bamaze kulaba chechi navamu nga kino tukikoze kati nze zemba buse baganda bange bana Uganda nzemba buse gwa inaka sente ko savinga ku mobile money
kajie konga buchari na waina kasente ko mubanga umanyi mulimo bano abaina fixed accounts nzinza kasente kanka ngenda ka savinga mubanga okumala emyaka 5 ebyo tebichaliwo government sente jja kubezi twala ate nechira nafinga abantu bana Uganda tuine dembe ya fe ku savinga sente zafe kati wenga government bovaino gamati sente zafe ogenda kubozi twala ngato twebuziza nako kibate kijja kachira ganti banayi fe bana Uganda tebatuluza ako era tugenda kusanga nti ba investor bamu nabo bagenda kulekirawo okola zi businesses abwe mugwanga Uganda boku investinga wano mugwanga lyaffe tuino kusabira egwanga lyaffe naye egwanga lyo lize mabega economy genda kuba egwayo na egwewo yonna tudde wali wansi ku zero era nga mugwanga nti company ezimu zitandiso kugwa zitandiso kugalawo mugwanga Uganda era ogenda kwekanga nga ne company nga Airtel wa MTN nabo ekintu kiganyi kubaka ati just of recent Afrise yechayo chiganyi chaga nti waliwe chitali kitufu mugwanga Uganda kati fetu ino kubanga tuetereza nga ekonome ya feyo na tenaba kugwawo so zichechiri baganda bange soko subscribing kwa tenaba kusubscribing onyigene kwa deka notification kwa ina opinion yo genda mu comment section amanya MC Morio UG Wendy.